Kizzanjerere emigga egimukubiddwa abatuuze gimulese atonnya musaayi nga bamulanga gwa kubba mbizi ya mutuuze munnaabwe ku kyalo kino Kirowooza. Ono abadde ne bannabala babiri nga kigambibwa bwe beekubaanye okubba embizzi kyokka gwe baagiguzizza yabbidde ku batuuze era kwe kubakwata ne babakuba mizibu. Ssentebe w'ekitundu kino Joseph Mulowooza w'atuukidde ng'abasajja emiggo gibali bubi kwe kubatakuluza ku batuuze n'abakweka mu nnyumba eno. Kyokka abantu basigadde bagumbye ebweru w'ennyumba wadde nga babategeezezza nti ababbi babadde bayise mu mulyango gw'emmanju. Abatuuze kino bakiyise kubawuddisa era we tuviiriddeyo nga bayise poliisi ejjetereza embeera.